ekitundu kino kyolaba ebayita katwe mu ttaawo. Ettaawo lino lyabanga ly'abantu babigere bokka bokka nga balina okuliyitamu. Naye weewaawo ku lw'enkyukakyuka mu by'entambula mu Uganda ne boda boda ziyitamu era oziraba ettaawo lino kadde nnyo bye mundowooza ku bintu ebikadde ebiri mu kitundu kino ekyekatwe. Abapikipiki ndowooza bayitamu obalaba ne bagguka. Bisa ndowooza ojje tubayiseemu. Jangu tubayiseemu ko tuggukeko wali. Tukolereyo tulabeyo ko nayo. Olaba engeri gye batambulamu gye bayita mu ttaawo muno. Ligattawo bulungi. Kale katweyongereyo mpola. Amazzi gamuggo tegaggwamu. Ate ne bana bayitamu tebasobola gajjamu. Simanyi lwaki tebasobola kwekolamu mulimu ne bagajjamu. Kale embeera bwetyo bweri. Bano obogguse leero ezavaawo tebakyatambulirako. Naye ndowooza baali badde batambulirako n'olaba. Wano libali kuggusizza. Obogguse ndowooza ogiraba bulungi nnyo. Ndowooza ekitundu okirabye kato ku ttaawo. Twagala kubuuza ku bannayuganda biki eby'enjawulo bye balabye mu kulonda kuno oba mu kampeyini zaffe ez'omwaka guno 2022. Mannya nze ticha Kawuki nzine Vincent kwoteka Anthony Nkoyoyo tuli mu katwe tubadde mu katwe wano ku ttaawo. Kati bwe tugenda okubanga tutambulira tulabye bannayuganda abakolera eno tubabuuzeeko ekigambo nga kimu 2-3 abo abambadde masiki. Masiki bazambala balinya takisi. Kale ffe tujja kugenda tugezeeko okufuna abalina zi masiki mpola. Twogereko nabo ebigambo nga 2-3 tulabe ate bo bali. Gw'oyambadde ku masiki ku bantu bonna bonna kati nyambo oyogere ebigambo ne biba 2 kuba balaba bonna tebambadde masiki. Oli otya? Emirimu gigenda gitya? Emirimu semebi. Ki ekyenjawulo ky'olaba mu kalulu ka guno omulundi? Ky'ogamba kino kyanjawulo nkyewuunyizza. Ekyokwewuunya? Sinanyo kyeneewuunya nnyo. Byonna bya bulijjo. Byonna bya bulijjo. Abantu bategedde bulungi ekigenda mu maaso ku kalulu kaabwe. Abantu balina okumanya obulungi. Ebisinga tubitegeera naye ebisinga tunabitegeera bulungi. Ebisinga mubitegeera? Ebisinga. Kiki otanategeera mu by'okulonda? Nabibuzaabuza. Tukyabuzaabuza. Kyatubuzaabuza. Kale tweyanziza. Naffe katweyongereyo mpola weewaawo. Twogere n'abantu abalala. Biso ojja kwekendereza ababoodabooda ba kuno bavuga nga batalina mateeka. Saagala te nkaane nabo nga batomedde. Nolaba kale engero n'oyo omusajja era mukulu naye avuga bubi. Masiki eri wayambala tuyagala male kutuuka kongo wedda nkulaga. Kati oli otya? Obulamu bulungi ssebo. Ki ekyenjawulo ky'olabye mu kalulu k'omulundi guno oba ky'olaba mu kalulu akagenda maaso mulundi guno? Akalulu k'omwaka guno ko nkalamu bwange buwanguzi bwerere kubanga yebo bwana agenda kukaya amateeka. Mateeka baaba. Abantu basomeseddwa ekimala ku by'okulonda? Tewalinnyo kyamaanyi kiriwo era. Byonna mubimanyi? Tubimanyi byonna naye nga people power nalo. Ky'omanyi? People power agenda kukaya amateeka baaba. Kale neeyanziza. Vise musajja emmotoka yagyekolera ndowooza oyo. Omulabye? Kale katweyongereyo tubuuzeeko abantu abalala. Ekitundu kino ekyekatwe akawungeezi bwe katuuka abantu bateeka ebintu byabwe ku makubo ne bayiyayiya emirimu gyabwe egy'enjawulo. N'olwekyo abantu ojja balaba ab'enjawulo nga bali ku makubo bakola emirimu egy'enjawulo era. Nebankubadde. Mama oyina masiki tunyumyemu. Masiki eriwa? Toyina? Yambala masiki. Atoka tolinda poliisi gy'oba oyambalira masiki eryenvudyo nga lyenyizeenyize. Lya mmeka? Yasatu. Ng'oliseeramu. Gaawa geekawanda geekabaale? Gaawa newaffe. Gaawa newaffe. Kamasiki kaliwa mukwano omulungi? Kamasiki ngalina. Kambale nkwogere. Saagala kwogera naye nga tokambadde kamasiki. Emirimu gy'amenvu gitambula gitya? Ekyenneewuunya ku menvu gano tegabavundako nga tegaguliddwa? Era babadde bali bakasitoma era gavunda. Ne mugalya ne mugazaayo? Awoyiwa mayiwe. Risiki nga y'amaanyi? Awo tuba tuli mu loosi. Kagwawo kagwerawo mu bbanga ki?
Kisinzira ba customer eba baze. Mugasubula gachali mato. Kusubula mabisi ne twengeza. Mukwengeza gano risk ebere tya bugaga no tundi bwano na option chendala. Tugaba wapani. Oh, tweyanza kankuleke kuba masikole ko jajamba lancha. Katwe yongereyo tubuzeeka abantu abalala. Abali mu kitundu kino. Katwebo, we got a Kanyama, we can a cocabera. Wow, 1G, she had some waiter with a thing at the mask to pull a musiza. But to remember the mask, business was rather as Okumaku, and to have been as long as you call her. Naga the Katwe Katwe Chibuga, Chavantu, Ababu Joe, Oba Chibuga, and she made a movie in Major Njawulo. Tata Mataka for mask, take a home mask for getting. Bakuita mukuru wanita amanya gangeze Ibrahim Muhammad Muwonge Ibrahim Muhammad Muwonge ekitundu kinecheka twe kigamba kitya ekitundu kinecheka twe kya basubuzi naye abantu bacha ina bulungi sente ngabe kwasa nti zirabika obaba azile bazi kwatalwa lwa bululu ne covid yazi bavu oba covid naye abantu bacha ina bulungi sente ngalulyedda naye muri mu makolero ndi mukogera ku nsonga ya kalulu. Yes. Akalulu ka mulundi guno chechenjawulo chokalabyemu. Chicho kalabamu. Akalulu ka mulundi guno chizibu chekalabamu. Kati sizanya abantu. Olwensonga entandikwa ekwasiza abantu. Entandikwa etisiza abantu fedda bwe twaberanga tugenda mululu. Twesunganga nnyo okulonda. Ne kakati ennaku zino byokulonda bizibu kubanga buli abantu okuba kuba gasi. Abantu okulwanagana abapikipiki tebeeyagala abantu babulijjo tebeeyagala kati awo kirabika kyeraliikiriza okweraliikiriza kwolabyemu okweraliikirira kwendabyemu kubanga akalulu kano nkeraliikiridde era kisoboka ti abamu tebajja kulonda olw'okutya kubanga entandikwa y'ekintu eyinza okuba embi kasammeeme era abataweeru bayinza obuteyagaliramu abantu bakweyanziza neyanze bigambo bye birungi sinza bidda mu byonona kangateko bugasi bya mulala ndinda kongenda kuwa mutumire mchara na mirembe kutumide nnyo atuna amatoke katwe oyo ala kutubezaawo na kutuwanga meneje tulya buli nako chemsana na cheggulo abawabu ya bwerere ya bwerere kujatunda kwa jana abawu kwatuwa na atuwa nenyama nenkoko sewo na atufumira nenkoko olo ayagala kwesimbawo ala amsasire ayala kwesiwa akole rakatonda Allah subhanahu wa ta'ala tusaba amusasule mutambi nga yebali yesebo yanziza sare nyabo ugambo cha mama wangu tyali yosebo bigenda bitya bwe bityo sebo mukato muno muri mu cheche nja ulo choto ogamba mukato muno tulina mu ekimere kikino nawo okiraba kyagala sene muri mulengo gwa 12 mupime meka omulengo gumu gwa 22 mupime minwe meke minwe jya matoke tukole minwe 25 nikota kati emiride ku bay chene na nikota wompo gumune kitundu sobolo jikuwa mugajja we nakuzino bangamba tegacha apa embalala gapa yele mere nyinje jya embalala gapa yele zibucho buli mulimu gwo kusubula matoke omulimu gwo kusubula matoke gano sobolo jiti kulo lwa lero nogendo kuchenchanga kulike enkote zenge debili atene mere sura bwana atabantu babu tibaina sente. Akaluka biri bakumi abiri abiri mugumu. Cheche njawulo chokalabyemu nga gwe nansi munaka. Kalabyemu kankwasizza n'ennaku. Katya. Ennaku we yankwatidde kwe kukwata kandidati wange nange gwe mpagira. Ne mulaba nga omusajja bamukutte empale n'agenda okugenda eri okwewandiisa. Nga naye nga tombigere temuli. Ne bamukuba tiyagaase kkooti nga ziri waggulu. Bamulinyisa emmotoka nga bamukutte ng'eyabbye. Nze natidde nnyo obunkenke obulimu ate omulala era gundi wange gwe mpagira Bobi Wine ne bagenda bamu wagira bameka mu byombo ku TV wagira bameka
mpagira Bobi Wine na yo lyasosi omulala gwe bakutoyo nalabye muri ya tipi yannumye kubanga munasi okumukwata nga bamule ebyale byango omubbi ebyokwata obubi abesimbyewo tobyagala ebyokwata obubi abesimbyewo sibyagala nze mbadde njagala akalulu kabe kamazima na bwenkanya feya yanziza webalimye balirenda bakuyita njagala kutumirako amanya agange nze mumbejja namalwa ntumirako njagala kutumirako njagala kutumirako ku muganda wange katuona atunda amatoke na mirembe nentumirako ku mukwano gwange mama Maria abeera mu kirombe eno mu kirombe nentumirako ne muganda wa muwala wange nakato abeera mu kisenyi anziza mama mpa ku mwana muwala omutoyo ayogereko nange naye Ibra. Hey. Ibra. Oh, yeah. Ibra. Yeah. Oh, yeah.